Guys, mwasuze mtia, mgamba mtia. Hey, kuliti sisa wa mwenga bulijo. Kakati guys, nze kamba bulide ya chintu chimu. Eno social media mujiraba. Yenze muntu asingo kuoma. Atanyu milu wabi njogira. Mbula buvuzi kula hivu. Nemu mbuza. Nenga gowe buvuzi. Olooza. Teri yo bantu. Balala. Bakola live. Lwachi mwagala sisi. Kale nno mwegendereze. Omukyalo yanvumye waguru awo ku posti je na postinzi. Yanvuma. Gwolabange yali a jokinga. Ne mukaseera ke nali mu yali anjerega. Okitegeera. Ate nga we nabagamba sikyayagala kuddamu kubavuma. Na kubayisa bubi. Nange nensalawo ne ngamba omanyi. Kati anyiza nga nkublokinga. Naze munsesa. Nze gwe musingo okwagala. Hey. Omanyi omuntu akola ebinyuma. Kati mazeni na kwezi siko la live. Muli na mwagala kwetuga. Muntu cha inzo kubelela wonganzi sisi. Besi na gulila wo business. Babeleyo. Nga gamanesi nga sisi. Sisi alirudawa. You understand? Jacqueline Cynthia. Wa Cynthia. Wa Jackie Cynthia. Ndozo na tila kunku vampi. Ogamaneyo na atanzi gulila wo. Na henga noro aliru. Ngeenda mumiza nyo. Lwa kubatu ina memba muna feyarade. Tugenda kira yo, esazo ntugene mduwa lilo. Olungende mumiza nyo. Ato olomba kwate kolu na kuruencha. Amanda, sicha wa update ya Amanda. Mugenda tula banga bula bikula hivu. Kale, kankubuli rechi ntuchimu. Bobo laba, sise nene pisembi. Lwachi monjogara. Kubanga abayi ni boxinga. Mbadamu, ate mubulonji. Sometimes zituvu mabantu, nenga tuja kwe juza. Zena chiba gama. Kati omchalo oyo, waluwa na agami mbunze nabi wandizi. Echiruja akomenti nze. Nga abamu mumulaba. Mubadde mukomenti inga na ye. Abadde follower wange. Nga mukomenti inga na ye. Bandange wena kublokinga chidja kuruma. Ate na abamu. Labaku. Nkublokinga. Ate nani business yo. Onofu noti updates. Ezifa ku business yo. Nga mazo kublokinga. Sise mpoma. Okumanya mpoma. Na aba nyumya nangi. Bachimanyi nti oyo baba. Ahoma. Mpoma chi. Okuvira dira mu bigambo bye njogera. Njogera ekigambo nga kituufu. Nga nawe okiraba. Nenzira. Mu bintu bye njogera. Ebyamakulu business. Ani anakolera nga sisi. Hey. Omanyi lwaki nina enamba nene. Lwa nsonga. Kwasaganya business n'omutima gumu. Kati wenna ku blocking. Ono nzijawa. Anyway. Mwani blocking oba muleke. Kubanga yanvuma atenga wena basubiza siyagala kuvuma abantu bambi kuluno netonde ebyaddala wadde omuzimu gunta wanya ningenda kulwana okulaba nga nvamu mwani blocking oba muleke mumpe ku magezi naye nga byebyo mbagala nnyo ero love baby sufu sabula kukon. Tulo, njagala njagala kumacha mutunda.